Kata nnungi nnyo. Teyina buzibu. Mulimu ekibugumu, mulimu empewo. Mulimu ebugumu? Mulimu ebugumu ng'ofulumye wabweru. Kyokka bambi negwandibadde mugaati ogwo nga munene nandigulesi. Naye ssente zeeri si zeezeemu. Zifaanana ziteezi. Ate tosobagamba nti kati nze nali sobola zikyusa nsonga omwami oli ye yazirina. Mwami ki? Mukunja. Saalongo. Olwakumpita Naalongo bye sitali. Ninze nali sobola okufunirako omu naye nga nange nagamba bano boogera biki nga nze sibitegeera ye nga ngamba ensu eri wajjandaga naye wandisiramu sinooli emmere abasiramu balya kapiraawo gwosubwa bingi zokiba naye nsiramusi oba otya kutayirira nti okuntayirira biruma biruma njagala mata mabisi nina omuliro mu lubuto nina omuliro mu mutima mu mugongo enyonyi yatusunda nnyo enyonyi yansunda nnyo ebinnya ate nga tosobola bagamba tolumanyi oluzungu nti bannange enyonyi nga okuba nnyo mu binnya yatusunda nnyo ze mpulira bubi tugamba nga hampu akuba nkube takisibaamuuko. Export TV to the world. Tuli ku Export TV tubeera ku YouTube wano wennyini wondabidde ne walala ku Facebook bane mugende mu following baddiya ku Instagram gye tuli, Twitter nayo gye tuli ne TikTok kwetuli, so mutunoonyeko embeera etambule malidadi. Bakadde bafa batwagala entakera abakwata obutambi buno ne mbutematemamu ne mbwongerayo mukola kya ttendo ate ababika logo zaffe nammwe Mukama Katonda abatuwere kye musinga okwagala. Amannya omwana Soda mukwano gwo ndine Abe ndine celebrity superstar bane Sheebah onyumye kusiima oba kano ka design ani akakulondedde bazimbe ukata zo zine zaali nnyo ennyonyi zine zaali nnyo ennyonyi ezaali nnyo ennyonyi ndala no zino ze zajjira ku nnyonyi si za mundiba otasimanyi kikubo biki ebyo bane wanyumi kala kyeno Sheebah pink Sheebah omanyi kala wamatu nno subscribing commenting ato sharing banna eri obulango bolaba akalango nga kampi kalabe mukwano kalabo bonga seko kinene okitegeera kalabe embeera etambule malidadi sana nine King Sheebah kata tugenda nyumyamu emboozi yaffe so bakadama mukologo gw'okutambuza obutambi bwa boss lady Sheebah kulikayo navuddeyo okimanyi nze nakoma kulaba lwe twava okisaawe ku kisaawe nojja banenga wennu yambadde olinga ava mu bire walitunda bugumu nali bampa kuteekako obuteese mbeere nga nsobola okunyuma Sheebah nze nagamba bannaye mukwano gwange tawulira bugumu nenjagala nkugambe oba nange mpaamu nnyambalemuuku naye goyinza okumpaako essaawa ezo Sheebah atwalitosobola kati soko nnyumizeemu nga tetunagenda omanyi bannayuganda bangi abakulaba tebagendangako bweru tebalinnyangana ku nnyonyi mbukata eri etya wamme gwe bwagenda ekiki wasangayo ekyenjawulo kitali Uganda kata nnungi nnyo teyina buzibu mulimu ekibugumu mulimu empewo mulimu ebugumu mulimu ebugumu ng'ofulumye wabweru waliyo oyo ewa maama gundi waliyo gye bakolera makeup naye waliyo ekibugumu ofuluma wabweru ebugumu lyokka osobola obeerayo nga weesabisa engoye empanvu kati ngene essaati gye ndimu osobola okufula naye oba obula ogita obuti ng'ebbugumu lingi nga lingi nnyo kati olabaliyo bambala batya Sheebah kubanga eri engoye zitasobola mabugumu mangi bo bambala bati bo bambalira ddala engoye ennungi naye ndowooza bagimanyiira nga ffe omusana nga ffe twagala nnyo egomesi abakyala Abaganda kitegeera kati nga ne bali abawali eri bamalaya abawali abambala mini nabo bazimanyira kati n'abeyo bamanyira engoye zaabwe basinga kwambala maganzu magomesi biteeteeyi bambalanga abawano naye olusuuka nti ku muzikiti era ekkanzu era eruma wagendako gye basaalira nabalengera bulengezi n'otagendayo okuba ggwe toli musiraamu
nze abasajja be nazaalamu basiraamu naye siri musiraamu. Sheebah naye wandisiraamu se n'olya emmere abasiraamu balya kapiraawo gw'osubwa bingi zo kimanyi naye nsiraamu se oba otya kutayirira nti okuntayirira biruma biruma oguma omulundi ogu ne bagwana erinnya lya kisiraamu ani gwalwabe gwe batayiridde ne biruma n'akaaba. Waliyo omwana we bamuyita Katone Waswa nga bato bannaye nga nze agenda ne mbagamba kale musirikeewo mujja kuwona nga bonna nga balenzi nga babi baluma nga babatayirira Katone Waswa. Gwe n'ogamba sijja kukkiriza naye kunta nengamba nedda nkyatiddemu nenda abakyala babatayirira ndowooza simanyi kati batayirira kikyawo kuba bwelamu oba bawowa buwoyi babakolokota simanyi naye nga byani babiruma. Sheebah mmere ki olwo eri ekkati eyo gye walaba ng'eno teriiyo? Emmere bagiyita enva z'ennyama y'embuzi, ennyama y'eŋŋamiya. Eŋŋamiya bagirya Sheebah? Mbu bagirya. Tewagiryako gwe? Naye kiraka yali nnyama ya nte, ennyama ya mbuzi naye nga bagisiise bulungi banaye ensopo yeka nga butto. Neŋŋamba ntuuse. Eŋŋamiya nga tomanyi Sheebah. Kirabika. Ewooma? Ewooma. Ne bakusiikira n'owuuta. Ate kubusi wawulira ku kibayita kubusi? Kubusi nazirya zizitowa. Ebanga ki? Zibanga mmembe lya kawunga oba zibanga migaati. Nga chapati? Naye tukitegeera naye nga chapati naye tosobola nakumanya nti nga chapati naye kale enkula yaayo weetooloovu. Kiba kyetooloovu kiri. Naye kiba kiwooma? Okiteeka mu gundi. Lwaki tewandeetera gundi? Wali neerabidde nti soda gyali e Uganda. Kale bannayiraba ekijjukizo se. Oba tewalina kasawo? Bandingambye ate obaako kusa biki. Ojjukira olina kusanga emakindi wetwali ewa Yuli ng'olina obuberengebo bw'osibye waneno mu bulago wandisibidde. Wandisibidde akakuubu aka kamu. Nondeeta oba baali tebabugaba? Baali babugaba naye kale webaŋŋamba nti ziteeke ku mmeeza. Kati awo neŋŋamba owaayo ate namaze okulya ate nkwate mu kubuzi. Naye nga zaali zisimbirayo nga ziringa 15. Nomuzirya zonna? Nalyako kubuzi 2. Kati ng'onywerako ki kuba bino bitugaawo? Juice, mulimu juice, mulimu amapeera. Balina n'amapeera bawalabu? Sheebah naawe leka. Nze naye amapeera gakomaano mu Uganda tegalinnya nnyonyi. Amapeera bagakamula. Genyini amapeera gano getulya mu nsiko? N'emicungwa. Kale mbadde sikimanyi. Juice. Biba biwooma zini kuba nze ndaba amapeera kuliko amapaapaali. Amapeera mwagalyanga naye kiraka bo bali bagayina bagakamula. Ne balyoka balya. Ne balyoka bagakamula ne baganywa. Biba biwoomera ddala. Sheebah wandyako ebintu bingi nze toddayo ngenda naawe. Ebintu ebinzi okimanyi ndotako biroote simanyi babiri. Abula okunywa ecupa kiramba amapeera gampoomera nnyo. Awo. Kati neno mu Uganda gyegali? Amapeera gyegali tugeegomba naye munegabamu ebikomera by'abantu oba otya okubayo erimu. Kakube nti oba okubayo akataasa nga neegabaako nga mangi. Ogamba kale singa mbadde nsobola okuwukira. Sheebah wangi eri ku boda zinene zaffe abeena ababoda abatanaaba batooza majaketi wala ku boda. Boda ziriyo ntini. Kati kiriyo ki etali boda? Ate nze ndaba oli abanga avuga eyiye nti kuteekako muntu saakirabako. Mbu bavuga musaabaze tebiriyo? Motoka buli omu alina mu motoka yo. Era namwe mwatambuliranga mu motoka? Tikuteekako muntu saalabako. Twatambuliranga mu motoka zino ndoza ze takisi. Zino motoka endala. Weeyise kaleero lwa makindi. Ate nange ozijukiza ekintu ekyo. Ffe twalinnyamu nga manyi nti jesi byakajjo nekiraka nga takisi zeeno. Iffe tugamba nti oba tugenda ku biici oba tugenda ku maato oba ku biddigi. Zaali ezundi kuba negundi oli yaliko Sami. We twagenda okukyala ogusembayo. Kaseeri ewasooka.
banange omuchere gwayo piraawo abawa tabu netooke wadde amatooke bagaseera ku mitwalo 15 nga ngula kyekyo Sheebah naawe ngulambuza era mwagali ake oba olyagala oguma oba toguma 15 okimanyi 15 ngulako engatto nengulako essaati nengulako engatto nengulako ekugama nembeera nentandika okukuba abalabi kaveera ka green bwe kati ate nno tekaliimu nakuwera kwambo mitwalo 15 bawalabu bebabitunda bebabitunda naye nti kiri matooke naye wali eri ku suwani bakasiiringa ngawe nebyokugunda ebyokubagundi ebyoservice ne bakaplatinga kakati akaba kuliko enva sijja kulimba kati nikalinga oba ki kamale toka awo Sheebah supu abamu ne gundi okoza bukoza n'ebifinga mukaaga wali okubye ku nnoga bagimanyi bakinyeebwa wagamba nti oli alidde n'akuba ennoga amanya alidde ekinyeebwa nekikola nekimuwoomera edda twalinga mu kyalo nga kikuwoomera supu oyiwako ku lukokola n'olusitula olukokola tukikolangako era nga tuba tumaze okulya ogenda bwe bamulidde empuuta ng'ekubyera kikomba bwe twabeerako mu kyalo Sheebah nabeerayoko naye ebinyeebwa byo tetwalinga muntu babinyeebwa twalinga muntu wabyennyanja n'ennyama mu luzungu bayita batya boze byennyanja nenga ekinyeebwa tukyagala naye nga beta ebingi fishes nga mubirya nnyo kasenyi nga tubirye kasenyi kasenyi twali ebyennyanja bannaye Sheebah nkolongo ate omulende ogumanyi omulende ngumanyi nese mutundu byonna twabiryanga ensonzi nazo ate emamba nayo nga mugirya n'enkejje emamba twagiryanga naye kati wenakula mutaani yange gyeddira sigirya baleba n'enkolongo yampomberanga wadde mu bintu byalinga ewunya abaana baganda bange baziryanga bali bwereere nga lwaki wajjamu engoye nga lwaki olwo anti zijja bawunya ku ngoye kasaba mbabalya bali bwereere bama ne banaaba naye bannaye ku suwaani okwo nga otakanya nnyo mazzi gookya nga tulina akatandaalo wabweru naye nga byonna amazzi gookya nga tubiyuuza nkolongo n'empuuta ki ekisinga owunyawo ebyo biryawo enkolongo ewunya nnyo empuuta ewunya naye enkolongo n'abaana be batuuka obbadisaamu naye kati Sheebah saasira abatunda enkolongo era nga oyo wabeera ne bbaawo tugeze nga bbaawo yatunda enkolongo nga bbaawo wange osobola omusemberera ekiro labayo esaati omukubira esaati nnya ne mugamba nti kati eno bwewunye ng'osaako temuggwako kati olaba wajja ekiro ne mutandika okwepiica buli watuuyana ento ziba ziwunya nkolongo awo nawe otuuseewo Sheebah kati walabayo ku basajja abaddugavu eyo nga ffe abatufaanana bamunabamu naye nga nayo bakyuka dda bali mu gundi zaabwe maama nga bali mu mbeera zaabwe naneeri bamanyirayo kati ngoloba ogera lulimi ki nga boogera olulimi olwaffe Oluganda n'oluzungu Sheebah oluganda teruli anti labayo Oluganda teruli kata naye nga bwe balaba muganda munaawe nga basazewo ddoogera mufumita nga balwogera kati eri okuba neekolera jange eyo kata neekolera jange saawalabako kugamba bamalaaya banneeko abo kutemesa nyanya tano ziba ntono mama nze okutemesa banaye nze saabalengera ziba ntisinzira simanyi soko mbuli ziba mmeka okutemesa kati tugeze ndi wane nenva nange nga Sheebah njagagenda kwalikala makindi temesa ziba sente nga mmeka ntwalo nga ntemesa kyekyo nga ngenda nakyo Sheebah nawe akasanvu ka bulijjo kubanga akasanvu woba obeera wala oba nedda ebirungo kati byafuuka bya bbeeyi nina okwefumbira emmere ebirungo olunga kyekyo tolunga nze etaano temukyali ofundako omutwalo Sheebah ogwo omutwalo mundi mpozi nga ngenda nakyo nga wakiteekamu nga mulimu oyiko mulimu kanzaali bannaage
tetuganye naye ngamba nze nange okubeera nga nange nga negulirako bye negulira kale n'akasanvu kati nga ggwe ndoza nga bagamba kasanvu simanyi nnyo kati ozobe makindi abagenda kunsabanga mmeka 5 bate bampiseeko kati lunga saawa mmeka eze-15 zikolesanga mmeka simanyi oba saawa mmeka mbaliraamu nze ntegeye 5 zange nga manyi ngenda oba lunaku lulamba saawa nga essaawa tewera 15 nga mpeddeyo ate bwe mba nkyagala nga bankuba oba nga nteekayo endala ng'oteekayo endala 5 zikyokka banna Sheebah walabayo ko kuba bana b'amadiini amalala mbu balokole bakatuliki makanisa amakanisa banaye tetutambula nnyo sitwalaba twalaba bizimbe ebizimbe ebitunda perfume ebizimbe ebitunda sukaali omusabike omusiringe ebizimbe ebitunda biskuiti sweet eby'abaana byonna gaali biki bingi waliwo leero we bakundanga nga bagamba Sheebah weesigameko ku ndabirwamu eno kanze ndekanja ggwayo eby'abagole byonna endabirwamu eby'abagole biraka bya bbe biba birungi nnyo singa ebyawano biba birungi walaba ku basirikale abasirikale sijja kulimba tinyina omusirikale gwe nalabayo banaisibanse yetali mu security amazima ga Katonda mugulu namagamba gasina musirikale gwe nalaba mpozi nga tebabeera mu byambalo ati awo mutegerera kuki nefe wano waffe Uganda buli muyita osobola ogenda ku makindi awo nomalako street nga twabeewadde omusirikale oba walabye dda abasirikale abakuuma ate aba traffic tebali ya gundi bano ab'emmotoka abayimiriza emmotoka ababeera mu jjaamu abasirikale wamma oŋŋambye ekintu musirikale nabalaba munda mugundi muno mwe bateeka cards naye wabweru eri tebabaayo oba teri bamenyi b'amateeka gyebali abasirikale gyebali Sheebah bana nze wanyumirwako nze kati nze simanyi oba nakusiwangamba ogenda kundeeterayo ekyokulya tewandeetera kyokka bambi naye gwandibadde mugaati ogwo nga munene nandigulesi naye sente zeeri si zezeeri zifaanana ziteezi ate tosobagamba nti kati nze nali sobola zikyusa nsonga omwami oli ye yazirina mwami ki mukunja Saalongo abakumpita naalongo byesitali naye Sheebah pulaani zaffe nyingi zewatta ojuga byetwayogera ino ngamba abalongo nembeera nengamba li abe ninda kuwemula kubati abalongo babawemula nagamba jjajja omusajja alaga tali siriyasi akatali obatunfunye eddagala egganda gwe oli waddembe eddagala egganda embalaasi alaga tasimbula asimbula simanyi nze simugezangako naye nze ate bankwatiremu ebyo kubanga nze obadde okyanyumiza kati Sheebah bwe mwatuuka okuyimba abantu nabalaba nga bawanisa amasimu bati abantu bawanika amasimu ne bagamba yo King Sheebah nagamba nti no nsooke munindeko King Sheebah ne mbagamba amanya gange mwasibe mutano bannyabo ne bassebo amanya gange yenze King Sheebah katolajja nentandika okuyimba nze funye gwe nesibako nawe wefuneyo gwe wetungako ebya laavu byakwesibako teka ensonyi ku bbali positinga omuntu katubesibeko gwate tunakola kikwagala n'omutakiraba oba olinze mmala ekweyambula nze waka abantu maggwe nempewo zaggala ggwe mumutima gwenteeka muti nga nfunitsekola wano nga bakuba enduulu abakuba enduulu kati nga waliwo na luno bayibuli gyolina zimbuuzo ogisoma obanga ogitereka mitwetweyo ekyo nno kyakabi kale gisome mukwano
oliwona kufa esente ezo zolina wangi mbuuza olyako zindyako obango zitereka mu waleti omwo ekyo nno kyekabi kale zirye mukwano oliwona kufa kati ezo ennyimba baali bazimanyi nga bakuyimbirako nebbuba ate akabbuba kimanyika abanyumira nze nnina ebbuba ekyannemya laavu bbuba kugwe njagala mbuba tebanga tikasi kulanga nsoba kweyitira valentine siri kuleka mu karantini yo so handsome yo genuine osaanako n'abakumi obuwala obukwefasanga ntama nakulaba nengamba bani wakubadde asaga amazina nigayagakuyigiza gewazina amazina ampulira omuliro mu lubuto oba lwaki mulimu akantu soda naawe olabiriza olikyali wange soda nzijukirayo tuludde kati nze nkutegeerera kye tukolaba omutima gwokya olubuto lwokya shibatemanga mulimu akantu nawe simanyi naye nemba temuli tukole enteekateeka twandikozeemu omulimu galayo ku mata amabisi Sheebah otandise okuyoya kinavamu ti njagala bbumba njagala simanyi eri ekiswa sibe bayoya Sheebah sibe bayoya sibe bayoya ab'embuto ne bayoya musimanyi enjagala eziga lya ggoonya njagala dodo omufukeke ettaka ly'ekiswa ddyo nange naliryako ate lya ttooyi eryatoyi nedda eryekiswa lye nalya ate dodo omufukeke enkali awo mashiba koli mulya subhanallah sana alhamdulillah ya rabbil alamin nti ne bamuwoze ne bamufumba olaba olusupu lwali ekkata ojja lucha kale soda banayo mpesa wabi no you just try you will see okitegeera mabebe ngomugegezesako ojja kumbuulira nze manyi ettaka lya kiswa lyampomera nnyo nokimanyi ettaka lyeswa libaamu obusa ne kati n'ensuwa ezo zipamu omwo enkuyege kati buwomu obwo bukapupu bwenkuyege nze nno nga ndya ne sabbuuni awo nga mmaze okuzaala nze njagala nnyo sabbuuni ekyoyooyo nze nga munda mpulira bulungi nga ndiddeko obupiisi bwa sabbuuni sabbuuni bwomuli addukanya nedda nze nga mmaze okuzaala nze nga mmaze okuzaala nze ate sabbuuni ampoomera nnyo nze ndi muntu wa sabbuuni nga nzadde ekyoyoyo okuka era jjajja yaŋŋamba mulimu n'ab'entangawuuzi entangawuuzi ebikopo naye bikuba ne bigwa eri tekawa naye nze ate nze ndi muntu wa sabbuuni ze sabbuuni ampoomera nenfuka wentyo okuba pupu bwotyo sabbuuni nze bantegaka sabbuuni kati nali nebasomero tebakanga twasamidde mu kyalo tebakanteeka mukama ngenda okudda engulu nga nkamize omanyi kyaliwo enkyagwe nze nava mu ttooyi nga ntulula butuluzi kati Sheebah enyonyi eyo njagala kunyumya enyonyi eyo bw'eba esituka ku ttaka bwoti owulira otya ng'eyambuka bweti mu bbanga bweti ennyonyi yo sijja kulimba mpulira bulungi nnyo ng'eyambuka bweti nali manyi kigenda kinyeenya kiti bwe kigira bwe kiti n'owulira nga bakuwunzise tofunamu yadde okwewunzikamu yadde n'owulira nga yeewunzise ennyonyi eyo ogiraba erina engeri gy'egira kiringa embuzi weenadduka nemala nekomawo ng'ogiraba bweti kati eri ennyonyi erina engeri gy'ekambweti nemala ate n'owulira ngo bannange n'owulira nga ate egenda okukka olumu aye n'owulira nga ekwambusa bannange kati bw'obeeramu olingizaako mu madinisa ebange ekutwala eri neeno mu madirisa mulimu akantu endabirwamu n'ebireero oba obiraba neero osobola gamba nti mulimu akatuli olabira eddala bibeera kumpi awo ng'obirengero bibeera wala Sheebah wala sijja kulimba bibeera wala tulaba nga twali tuli waggulu neera byali wala kati ate bw'olengezaako wansi olengera ku bizimbe bannange ebizimbe obirengerera ddala nga wansi nga bannange weegwa simanyi nakumanya kyemukolawo tetusigala nze nali mu bulumi bannange soda olasi nze ne Saara yannema natya ye nga
nga njagala okusaba essaala kuba abasinga basaba essaala ng'olugamba conductor nti parking awo nze nveemu tekisoboka temuba conductor kondakita ndooza abaamu bangamba mbu ennyonyi esobola okugwamu amafuta mu bbanga ne bapaakinga n'enyo oba ne bagiwunzika nga bodaboda nze njagala nkubuulire nti neeyali avuga saamulabako naye nga nali njagala nnyo ndaba avugako n'ekifaananyi kitwale lwakuba saagenda na simu yange nze neeyali avuga nali njagala mulabeku kuba nze nali mbeegomba mu bbanga nga njagala nnyo ndabe kubavuga ennyonyi abapayiroti ne ku ssomero twabisomanga bannange sooda nkubulire omukisa ogwo gwampitako neetalaatala nga njagala nnoonye oba wanoonyeza wabi eri mu ttooyi tebabeerayo mu ttooyi mutoyi ebeerayo bamukunja avuga ennyonyi abeera walala era yabeera ne katooyi kaawo kumpi awo ukabana ate bangamba mubaamu obuwala obubeera omubwogera oluzungu obuba smart zo bonna bulaba nagamba kati obwo busenga bwange buba bukulu nnyo we butyo abe nawe nze nga nalabanga obuwala obuto nga nange njagala bayidawo nfunireko kamu ninze nali nsobola okufunirako omu naye nga nange nagamba bano boogera biki nga nze sibitegeera ye nga ngamba enswa eri wajjandaga siina nswa gyendaba nze ensenene eri wajjandaga kati ngaye mukunja abitegeera obanga naye ali awaga yebuuza nswa zabuukiddewa mukunja ali atudde we nga nange ntudde wange temwatuula kumpi era kyekimu n'ebitanda mwabyawo kati mukunja akuvaako ati ogenda mutoyo okweggalirayo mukunja ndowooza yali ayagala jasi genda kukola ki pupu kukuba pupu kuba bbu soda bana egwa anammalangako egundi kuba bannanga buli wojja wano ne woba ozitereseewa muganda wange zibanga ssente era zimala ne zivaayo enseko Sheebah wange era wagenda ebweru nze saddamu kulinnya wano waliwo ebintu byo banza okubulya amazima kuba guwakanya ebintu byange era olaba nze bwagenda ebweru saddamu kulinnya wano era najjawo nga nze ku kisaawe anti era wali okitegedde nti nali nkusubwa gotoma bufaananyi bwe nakuba ng'ekifaananyi kyo buli kaseera nti nga bufaananyi kibonnamala we hadu wankubira akayimba ako gwembwa soko kambe na wankubira akayimba nakalina ne kuno Sheebah wankubira akayimba olabe ngambera n'obufaananyi bwawe kyonsesa kale yandeseewo kati ng'omisinga mu ngeri ki nnyo nga nkumisinga omubiri gwo buli kitundu kyakumubiri nga kikumisinga gwetolaba obufaananyi bwe nakukubanga ogenda obulaba nga bwentunulako emmere bwe beeganya okgenda naye mbutunnendi emmere katonda ali bitono nga si byangu ate kati wankubira nomaale we ate mpulira njagala kgenda mulago wankubira oluyimba gwembwa era wandinyimbidde namuko nga tetunabagenda nesoda nyina omuliro obudde buno ku mutima nyina omuliro njagala mata mabisi nyina omuliro mu lubuto nyina omuliro mu mutima mu mugongo ennyonyi yatusunda nnyo ennyonyi yansunda nnyo ebinnya ate nga tosobola bagamba tolumanyi oluzungu nti bannange ennyonyi nga okuba nnyo mu binnya yatusunda nyo ze mpulira bubi kugamba nga hampu akuba nkube takisibaamuuko bakyetaaga nenfune wantu nenebaka kasizo kukasigira ku masaji nakunyiganyiga ate masaji gajjidde wanaawe ati olaba Sheebah guno omugo gugona naye oli wakukwata guba gudde obulabe bulabe budda mane nze si bya masaji nze era nze Sheebah kasaga omulubiri gusigalamu nga gukuluma ngenda kujja nze nina obuzigo obumanyi bwe basiiga ku mubiri okuti neguseerera jangu osiige ngenda kujja nkusiga naye masaji bamukola oli mu just munika soda nedda kambuzeemu katugenda kola kisambi oli mungoye ngenda kukolawo mbuulira ngenda kukolawo mbuulira tubeere feya nga nemami jokeiza naye nga si kumakindye kuno ku lwentebe
Kwa nino okutiginya tiginya. Ngala songa yote eri amanyi naye eno bona bajja kuyika. Ne kati ebulyo bako bulyo mwa batambula lule. Kati ne basaka ngo nyinga massage. Girano abayinzo ga mama labe bina. Nedda kati bana abeno. Ate abbe mu mama. Ne kati eri nefulira ddala atamanyi ti oba yeshiba n'omutwe ngukweka. Nyigire. Iwa. Eyo ntebe. Nyigire. Kurente babako. Boja kasoya mbala nika. Zaba manyi. Nobikako ne wane ne bisigadde ngo bindeke. Nze n'omutwe ne face mbasagala bagirabe. Massage no mulungi nnyo Sheebah. Era ne asota ndaga face yange. Asobola kulaga. Era ne bomanyi massage tuyinza kwa nange n'enkwata mu naku nsewulira bulungi. Nze nkukwata mu byakyana kito. Bibya kyana kito beera biti. Gobo yagala byaki. Zijega mubiri gwonna. Nzisanze ndo kati rawa Sheebah gwe byogamba bulungi. Nzisaga na beera ne mu lugoye n'olwa. Asoda wasiri wala bana. Kati Sheebah soko mbulire. Enyonyi yatuuka enyonyi obadde okyangamba nkuyimbiremu no mano ne mwa ngampya sina bulungi appetite kandabe olimba olwogenda nendwerabiramu bulungi naye gwe yandisoose okunyimbiramu gwawulira gwalwaga kale kandabo ebigambo byewayimba byali bigumu no mare we abu wola sika by ibu niwe ni mumabu sina mukwezi no value and I will you so much ani yakugamba baby onchawe ondeke woshibogende kati ulira kankuyimbire gwe tomanyi kuyimba nje ngugambye zemba njagadde oyimba soka kulya ku nswa soka kulya ku nsenene yize bye bintu byesinga okwagala mu nsi muno enswa n'ensenene waliwo bigaseko wamuboti nedda gwe nabiryanga mbigase nafuwa makindi eno yo gojo bigase Sheebah funayo nakuolwa oli ensenene ngatonywedde byokya gwe wandinywedde ebyokya tewandi bitoomuka bitoomuka oba n'onywa amata ebintu bino kito bingamba nga obeera wesisa bwesiriza naye buno gwe wanywerako bunywezi nanywelako katunda kanyogoga kyenakole ekkuba eryo kimanyi wangi nga bulwempita esoda bannaye nno naawe weerabisa kati nze sirimba Sheebah omanyi nze yange nkubuulira naye kuba gwe tombulirako singa teweerabisiza abaana bagenda kugamba kambuuze Sheebah tokikolangako abaana bagenda kugamba nti bannange soda gwe wenna n'ofuuwa kati kambuuze ani atakikolangako nze no nga naseze okulya nswaye akataasa kalamba akataasa kalamba ak'ensenene naye nze kubaako emazzi agookya lwansonga mba mmanyi ekijja kuba mu lubuto amazzi agookya galina obbaawo nga galiko enniimu enka oba emicungwa Sheebah ogenda twongerayo akayimba akalala kuba nze nkwesunga obuyimba bwo nze mbwesunga tonnafulumya nomalo aduna nimanyi ngenda funa pipa ya sente joka bambi nkubulieko no matter what I do all I think about is you anywhere ni mumabu no you know I'm crazy over you and I'll love you and I need you Nadia I do need you kayimba ako kansula mu mukwano very no ritari avere giù ritari oderia no oderia need you avere giù ritari Sheebah bana yo chingu ochiba bluka yimba puliranga nange ate so nice wagafuna ki mwagalwa banne nja basanga mbalabe bulabi njagala lusange mu nju okimanyi nti sina bbuba sirina bbuba Sheebah tobireka na bire ta neno ugwe sirina bbuba gamba walayi jjajja yambuliridde ne ligenda namwekanze muzimu ne mulota nangamba nti naye gundi doza ebbuba ligenda kulemesa okulya ebbuba likule ebbuba kandi gambe ebbuba inze basobola okumpa omuti nengutema mpaka wegugwa ku ttaka lwa bbuba osobola okukuba omuntu n'omuyiwa n'ebinnyo inze sikuba muntu nago wayiwa ebinnyo neddawa manyo naye nze nkubuulire kati ngenda tandika ngambe jjajja wange ampo ejjambiya Sheebah ogenda tema omuntu sikutema muntu wabula kutema muti kati emiti giri wano ogenda tema gy'amasannyalaze ewaka waliyo emiti awo nno kali ewaka waliyo omuti omubuza
mugwagala oba tegumugwagala ng'ogutema paka ebbuba werikka kati si muti gwokka bannange bampa akambe oligundi ebitooke ebyo byetaaga okusalira nze nalinga nsalira ebitooke mu gundi naawe nze ng'ebitooke sibireka kukikola ki kuzika nze simanyi lwaki abaana abawala mwagendanga nnyo mu nsikosiko eyo mbumusala lya bitooke mbumusenya tusala bitooke mbumusennyanku weweekanga ekonkome ku lugundi ku kitooke ate nakyo neweekanga n'ogamba baneeraba ekonkome mbukusennyanku kyokka temudda nangu tetudda nanku balinga bagulauli kusika gata bimanyi siriseo Sheebah ebbuba gwe likuyisa bubi ebbuba limpisiza ddala bubi naye ebbuba nalirese enda tandika gamba jajja olusuku luulo bampa akambe endagala ezo eziriko embi ezendedde zonna nzisalira nze nasaliranga olusuku nze mu lusuku wali omumanyi funirayo nno omusajja ndekazi we are fitting akaba tukamanyi fitting we are fitting fetumatinga we fitting we dissolving so tumatinga tumavinga tu jagala ritare na wow omugenzi radio wama yali n'omukyala nitanga tutumatinga fena tulina omutwe omuwanvu abe soda tewevuma mutwe ate goli kakyala nishibo bali bagambe ko nti kalungi bampana wanadda naye nga bandekawo na sada zungulube na sada zungulube duwena lwaki tonteka ku minzani zuwena nopima akwagala yani Sheebah kati tugenda maliriza tugende omayika kati obudde butero genda ate njaga ntunyumyamu emboozi yaffe nga tetumala baba munyumya naye webuzibira bambi nze nyumya nze ate bwe mba naawe nesoda olaba wasuulamu wandibadde otambulanga n'ebinyeebwa mu kabakuli naye bangamba ebinyeebwa bikola ku maanyi ga kisajja nze sigaagala igi nedda tawosewo sibimanyi nze manyi ti nedda woyogera ennyo ekinyeebwa kizaamu nze mu Buganda nkimanyi ate omulondo maama omulondo nedda gukola ki omulondo ogulaba nze newaka baŋŋamba obyagazaaki ebyo gwali gumeeze waka mu nnimiro omulondo gwina engejjo gwera omulondo gwoba gukola gutya simanyi obuzaabuza omulondo gukola ku misuwa gy'abasajja nga tayima ogulya mukunja ki tumufunira ekutya y'emirondo nedda newaba kala ayimye ayina engeri gyakkakana mukitegeera nagukozesaako ye n'abakyala nabo gubakozesa ekyo nedda nze nalindya buli kale jjasa empewo yali enfuuye busimanyi empewo eba ekufuuye mukunja tumulete ekisawo ky'emirondo alaka embalaasi tesimbula asimbula ani mukunja ebyuma ebyo biraga bifu mukunja sibeera mukunja simanyi kundize ebyuma bifu ne mubeere kata abantu babiri nga teri muntu yadde okukolako wansi empewo enfuuwa ningali mu balafu linze empewo enfuuwa zinze ningali mu balafu ibana Sheebah wayigirawo kuyimba nzire bwoyimba ningambo batolekeza zera nempuliranga ayise naye notasulika mukati yolabe gwo omuzira gwebweru naguwulirako ye tosobola gamba nti n'ogusulemu tosobola nza n'okufa maama ogwo omuzira mubi nnyo Sheebah naye akavidiyo ke nalabye nga mukunja agamba akusonyiye simanyi nagafuna omwana nanze Sheebah nsimba ekyo kivola banze sibontabula nze amawulire sibeera aneeno nalabye ka video Sheebah nakubyendula ennyumba yonna nerandirodi naŋŋamba obadde kisoda nze mukunja asonyiye mbwera obadde ekisoda omakubendula abaganda naye soda omanyi amazina amaganda nnyo nze ndi tujje tuzinemu amazina amaganda ndi muzinyi ojjompite ojjompite nga waliwo emikolo nze ndi muzinyi banfuwe ku ssente waliwo okumala abalongo saidi zeyo osobola okumala abalongo tolina bugambo bwo osobola bakola olinga enti you get it
okumala abalongo sikikolanga bakusonyiye neyanziza mukama abawomukisa twali tukwatibwa ennaku nga tukashiba wanze Sheebah njaga bulungi jja kusange so dabadde ojja kunneekanga ne keesi yange embonga ku lw'entebe nga ngenda bw'omaye byandi nabadde ngenda jjajja mpozi wajjajja walabayo jjajja nga munene bw'ati wangamba tajja na munyonyi munyonyi wabula bannange nkubulye atula munyonyi wa mirundi ebiri entebe tasobola kubanga atula mu katebe kamuayinza gisuula ekigobo obuzito bwayo iji nedda tasobola nenyonyi guba gunene nnyo bwe gutyo enyonyi kuba ekabeera mu bbanga ndaba otuntu nga tulinga omukono guno nga kali eri mu bbanga waggulu bale njagala nkubuulire ennyonyi wansi eba nti nemunda eba nnene lansonga ebiwujjo si bye bigifuula nti nnene ne wabula munda mundamu ennyonyi njagala nkubuulye mundamu ennyonyi bannange muba munene mulabika bulungi mulimu toys mulimu effumbiro naye nga naffe tulaba byakulya kati toyi pupu agenda waayika wansi nagweno mubire nedda kiraka za lupiira nezirutwalawa nedda kiraka gundi eye nedda nga zino toyi endala bagira gundi balina mwe bamukuŋŋaanyiza kati wabawo nga wayiseewo emyaka oba myezi ne baleeta emmotoka nenuuna ng'ali omwo awunya abatawunya abatawunya waba waggala nedda bali eryo balidde ebikomando mubamu zi perfume kale banaye soda nkubuulire tondeeta storezo leka ongambye mbuki mukunji agenda alidde ebikomando nga bwakuba bbu leka munayenze tondeeta kugira abantu lanze emitwe ebyogaba mukufuwa nze saabigenderako nze era ng'era nze webafu wewaka nze nga nsitukawo busitusi nakunyumizako kasitole edda nali nywamu kuwalagi kati budeka byadda byayita ngate ndawango go weddiini byadda nnyo kati nenteka earphone mu matu kati wenanyo walagi nentamira nendowooza mbu endongo kweri nnyingi kati pupu weyanjira nenfuuwa nga ndowooza endongo tebajja biwulira bwenafuuwa ngenda buli omu atunuulidde kati walagi weyaggwa ku mutwe nentegeera nti endongo ebadde mu matu Sheebah naswala waswalira ddala Sheebah mbadde njagala weebazeeko ku bannayuganda abakuwagira abakwagala tuve wano bayida waliwo n'abakolera ekipande kiri wakirabye ekisiige ekisiige ng'oliko ne mukunja timu King Sheebah yakikoze kipande ekisiige kiri eri neyanziza bambi mwebale nnyo abantu mwebale kumpagira nali kisisuubira saakisuubira bannange saakisuubira nze nali sigisuubira amatendo n'ekitiibwa bebaddire bonna mukama abawe bye basinga okwetaagala nsonga twetagayo ku byuma ebyoza omutwe kuba obwongo bwaffe bugenda ne bwebaka ne tukyankalana ng'ebyoza engoye Bannayuganda bakyaganye naddala basooke nze ndi bubi kuba nze ate nvaako mangu nze nali namanyira walagi walagi munayo omulaba masinike oba wavudde oba tobirinako waliwo wakanywa ali onkubye oluyisibwa ku lwewoma ojuka etwala ino okuba ekikondo soda oleka waleeta emboozi ya ddiini saaleta wajeri kati waleeta ekikondo kyaleeta nekikuba ekisenge nakutya nelabayo naye oba nali nkuba kisenge Sheebah ngompisa kuluba naye soda nkubuulire gwe sikisobola mu bulamu bwange okukuba oleka You're loving me so much. Basaba ne banyabo emboozi yekata bwetambudde mbadde ne mukwano gwange gwensinga okwagala mu Uganda King Sheebah wadde yanninyako ennyonyi nga kyonna kiki bana abagala Sheebah mwebale nnyo maama abakavuma bambi mukasonyiwe naye muntu asobya Sheebah waffe ffenna atusanyusa ffenna atunyumira bwoma Sheebah omuntu asobya sikyo omuntu yasobya n'omwana asobya so kabebi kaffe mukasonyiwe kano kakyala kafe akalungi so tukagale abagala bane bakadama abayomba mukakanye ku mugambo nze mbakoye mu inbox muveemu omwange abana bapoloko omugambo Sheebah waffe tumulina paka la Sheebah atwagala naffe tumwagala
sibwe kiri. So mukama abatukumire, subscribinga, commentinga, ato sharinge music wa King Sheebah no mukunja atasera solomo funa ku search engine zizonna gotekamu mukunja atasera and King Sheebah ne bakuwa music ino nyumirwe ndongo ate bo olujjayo luweko ne munno tuzimbe banna Uganda abe Dubai mwekole mwenteekateeka Abu Dhabi Saudi Arabia abakulu bajja bakuba endongo eyalagirwa Sami tukutumiddeko yonna joli mutima ne mami Jokeizi n'abala bangi mukama abatukumire. Export TV to the world.